amanya nzisega wa molishit. Mwebale kulaba kosa n'okugoberera. Oluvannyuma lw'okubakolera emboozi oba amawanga agalimu abakyala abakyasinze okweyerusa. Yakoledde abantu bangi nnyo era yabakutte nnyo omubabiro mutuufu ne munyumirwa. Kale nafunyeyo comments ku WhatsApp yange nawo wansi ng'abantu bangamba nti mutuufu watugambye amawanga agasingamu abakyala abeyerusa. Naye twandiyagadde naffe ono mu Uganda oba mu ggwanga tutegeere baseleb baffe mwattu abasinga okukwata mukizigo abasinga okweyerusa. Nze n'abamu ne mbabulipulayinga nga mbagamba kati mwe mwagalanwa n'endalo ezitalina kuweera zange mwetemubalaba segawa gw'olaba wala ensonga osolo zitegeera otusinga kikwatemu tubuulire osengeke otulage mutuufu ani asinga okiwa ani yakigwamu ani yakyemetta ani akyesiiga n'ani akyesaaba. Ne mbagamba nange kati nammwe mubeeko bwe munsindikira mbakoleko analysis ndawoba ddaladala kituufu. Kale nange nenzija ne list abantu gye bampadde nga banga nti mubutuufu gundi yatandika wakatakketakke kati kimyula, mubutuufu gundi yatandika nga nziro kati mwattu muzungu. Ne mbagamba kale nja kujja mbyogere mu comment section kye mmanyi abalabi bajja tteekayo bagambe oyo gw'oyogeddeko mubutuufu kyaddaladdala. Kale njatandika n'abamu ku bayimbi nga mubutuufu bo ensi erowooza nti bakikwatamu naye nga ssente ze zibanyiriza ate just beelayiteningamu katono nnyo tebakisussa. Kati mu bano abayimbi nonno kuliko omukyala Rema Namakula. Rema Namakula teyeyerusa. Yes, bwe tutunuulira abantu abeyerusa tetumubala. Just mukazi ayinamu kasente ate mutuufu yeefaako. Kati yalayiteningamu nnyo katono kubanga abantu abasinga obungi mumujjukira okuviira ddala eri ku ssente bali ku ddembe ng'ayimba ennyumba ezo. Yayimbayo olimba baliye baluyita batya dembe. Kayimba ako kaali kaamaanyi nnyo era kaakola. Kati mubutuufu era yali musiwufu muko nga omanya embeera y'obulamu. Kati awo ate kati mu kiseera kino eno omuntu n'ennyimba zasembyeyo okkuba nga n'oba omusanze physically mukyala anyirira naye toyinza kugamba ti mukyala yeyerusa. Just yakwatamu katono oyo teyakigwamu. So oyo ku list sijja muteekako. Wane eno waliwo omukyala omulala amanyikiddwa nga Shiba Kalungi. Shiba Kalungi nonno bw'otunuulira origin ye oba bw'otunuulira background ye alimu omusaayi ndowooza ogw'ekinyalwanda omutonotono. Ate awo tubamanyi nti mubutuufu babeera beeru. Yes, babeera beeru kati tekimugaana kubeera mweru. Newankubadde nti nno era amaliza n'ayagala okufaana n'abazungu. Kati okufaana n'abazungu kitegeeza era bajja kukwatamuko katono nnyo asigaleyo naye ng'anyumunguseemu era azze bujja era nga mubutuufu alabikira ddala bulungi. Kale sijja kugamba nti baneeno bakikwatamu nnyo naye just balayiteningamu ne beekubako akafuufu ne badda ku oligino ne balabikira ddala bulungi nga bateekeddwa okulabika. Kati omukyala Spice Dana bw'omutunuulira mubutuufu ennyimba ze yakuba onsanula n'endala tiyali mukyala muddugavu. Yes, toyinza mubala nti yali mukyala muddugavu. Yali mukyala ng'era alaga nti wa chocolate mweru naye nga si mweru nga kati waali. Twandigambyeko nti nno abantu bano abamu bwe bakwata ne beekuba ebifaananyi bakozesa filters ne zibafuula abazungu naye nga mwattu si nti aba muzungu piwa. No, just kiba kifaananyi. Then abalala bakozesa makeup balina foundation oyo gwe bateeka ku nsusu zaabwe nadda buto nadda bujja nalabika ddala bulungi. Kati omuwala oyo Spice Dana bw'otunuulira akaseresa weno kaayina y'omu ku bayimbi abakyala abasinga okuba n'emmotoka ennyingi abasinga okuba n'investments n'achievements ate nga mutuufu bambasada b'ebintu bingi nnyo mumujjukira y'omu ku basinga otambuza amazzi aga yaket. So kati bw'omutunuulira era naawe teweeyibaala n'ogamba nti mutuufu ono yeyerusa yeyerusa. No, ye nga y'omuntu naturally mweru naye akaserege kali kabulamu yeekubeko akafuufu then akole ne kasiga akatonotono agende nga ajjako kali kakkala kwegamba ayingirire kaneeno ke tutegeera ffe eno side. Kale oyo omukyala Spice Dana
Kati awo nga tuvuddewo ne tugenda ku mukyala amanyikiddwa nga Fabiola. Fabiola tiyali mweru nnyo nga bwali, naye olw'embeera n'obulamu bw'atambuliramu mu butuufu alagira ddala nti ali bulungi. Twogera ku mukyala gwe bapropozingirawo ku beach ne bamugamba, yes Fabiola, will you marry me? Twogera ku mukyala nga mu butuufu bw'omutunuulira buli muntu yandyegombye okubeerako naye newankubadde tisaawa zino eno mukyala mufumbo, naye nga lw'omanyi nti obulungi kwefaako tekyamugaana kukwatako kazigo katono nnyo wadde mweru, n'agamba kannyongereko buli kimu kitambule ddala bulungi nga bwe kirina okubeera. Mukwano gwe nfanfe oba eyaliko mukama we mu nsonga ziri eri muzimanyi ez'okwekolamu ssente zali zali Asan kyewunyisa okuba nti ali ku listi. Yaliko omuddugavu nga wa chocolate, kwegamba nkumenyera abantu si nti bakisaaba oba bakyesaaba naye nga beeyumunguzaamuko. Kali ne Zali mutuufu alina engeri gye yeekolaakolako kaawo akasusu ne kagenda nga katukula mpola mpola ne kadda ku nakyo. Kale wano nja kugattirako omukyala amanyikiddwa nga Momo 19. Momo 19 ono nga ye mukyala wa Dax Cartel. Baddamu ne bakwatagana newankubadde nti waliwo obutakkaanya babekakaawo, naye nga womanyi nti eri abaagalana tossaayo kikyo. Baddamu ne bamiitinga ne baagalana kati tulinze mwana gwe balituzaalira. Nja kukwongerezaako Irene Ntale, mujjukire ennyimba nga gy'obeera. Gy'obeera oba olulabako kye mmanyi omanyi bwe yali afaanana. Kati tunuulira n'ennyimba z'alina mu kiseera kino eno ojja tutegeera ki kyenjogerako. Kati wano eno kankuleetere abantu be nkugamba nti mu butuufu ono talina w'atumatiriza ddala nti teyakikyusa oba teyakikwatako. Kale eno listi ow'omutima omunafu mu butuufu waali badde ogiggala, kubanga sikiwa nti baneeno oyinza okuba wakanira nti tebakikwatamu. Mwattu akulembedde listi yange mu bakikwatamu, nja kugamba omukyala Mary Butter. Botuni ya Butter owakakati oyinza olowooza ze zino ddole zino zimanyi kwini. Mutuufu ekiziga akyesiize, naye mwattu ate botunulira bwe yali nga tannakyesiiga ate kati anyirira nnyo kugamba omulabira ddala nga muzungu. Kyewuunyisa waliwo amakerenda abakazi ge bamira n'empiso nga ne waba bafunye olubuto ajja kukuzalira ekyana nga kizungu. Watayu nga kizungu nga kifaanana ddala bulungi nnyo, olwezo empeke zabeeramize. Kati ono Mary Butter mwattu naye yagamba nze kala ey'obuddugavu sigyegomba era sigyetaaga, kansobole okukyusaamuko akatono. Sina katono akangi. Wano eno nja kugattirako omukyala amanyikiddwa nga Sherry Matovu. Sherry Matovu ono nga ye mukyala wa Tadias Katumba. Tadias Katumba musajja akola ku Beat FM etera nakinku mukubo obulango. Obulango obusinga obungi omwami oyo ne Kasumali babubeera mu nnyo ne babukuba nabe mu kibi. Kati Tadias Katumba yaliko omwami wa Sherry Matovu, newankubadde Sherry Matovu yagamba nze ntunda kizigo era alaga nti sente asinze zifuna mu kizigo. Newankubadde nti abasinga obungi bagamba Sherry Matovu ayinza okubanga yeryamu sente, ayinza okubanga mwattu alina engeri gy'atundamu ebi by'okubaako kyafuna. Naye ebigambo by'abantu yalaga yeekolera kashi, yeekolera sente maama na nnyunja. Avuga emmotoka ali ya Kawundo tevugwa mutiitizi. Ezo mmotoka zifulume nyingi nyone mwato jugulako ya busere. Milioni ana mutano. Enkade milioni na sato mutano. Adigobo chano ya milioni kumi ofune kuka poti wogulozi mima kayumba bano. Akulazi inti ezo sente azikola mwuchi azigula mboguzi mmotoka. Sente manyiga kizigo. Oinaocho wakana togana. Waneno nja kuddako omukyala amanyikiddwa nga Vinka. Vinka ndowooza mumanyi Love Doctor n'eziri eri zonna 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 zazaakuyimbira. Kakyala katono kampi kalabika bulungi ne bebi waako oyo gwe kaakazaala mbutuufu tebifaanana abifuna. Bwetuliyo omukyala kati omu ku bakyala bwe tubala nti abasinga kuba ne respect. Otuliyo abakyala abatono abampi nga mbutuufu balina abasajja nga baamaanyi ate nga be bafuga. Kitegeera kati tuliyo omuwala amanyikiddwa nga ono muwala Ellen Lukoma.
Eri nukoma ino musajja amwagala buli kimu. Nenga watu omutuna saizi. Kati nono ya gamba sija kubeira mweli kala. Mwenalinga nchali manager, obanga ncha promotinga, obanga ndi dancer wa aini nitali. Kati kanchukemu mfune kukale ndala nange sobole okulabika obulungi enyo enyinyi ndala. Chitegeza neno achikwatamu na gamba sija kusigalira mabega. Kati waneno nja kugatirako mchala manyikiduwa nga Serena Bata. Na ye nga kulisti yange nsembya yo Queen oyache nyumirizamu agama ntinziteri alichinzi jako mchagala era nchetaga. Waneno nja kusembeza yo mchalo yo manyikiduwa nga Shanita na Muyimbwa oba Bad Black. Kale wababa nga bache siga onu yari achirie. Ate naache nyekamu, naache naba. Era nagamba nti, mubutufu yeta sora kwejusa kubeera mwiru. Jukira, ndiweba musiba nga bagamba nti yali afeze omuzungu obuumbi bwa muza Uganda bawe ya dada kumi na kamu. Yagendo koma wonga mwatu mwiru, chitegeza nti ye chizigo yali achinabe, ngache sabe na koma wonga muzungu. Labu hacho, yabaye nakola video nagamba nti mubutufu na mwasajja mchimanyi. Teri chintu chisinga kubeera kirungi nga kwegatta na mukazi nga mweru. Teri kintu kisinga kubeera kirungi nga mukyala mweru. Era mwino manya nti black is beauty but brown is gold. Bwatu bwe yakyogera? Yes. Kati yoyo akyenyumirizaamu nnyo ekizigo takyegaana era alagira ddala mu butuufu kye kimufudde kyali n'okuba abasajja n'abangi okumwegomba. Kale waliwo nono bo abatagezezzaako na kikozesa yadde ngoye nakigezangako tulina y'abakyala nga ndowooza Irene Namubiru ne tubayo ne Juliana Kanyomozi ne tubeerayo ne Alidia Jasmine awo ne tubeerayo ne Basofi Nanto nga ababandi abasinga obungi tebakozesezza nnyo kizigo so baasigala ku nnakyo ng'ate balabikira ddala bulungi nnyo. Keokalisiti ke mwansabye mbakolere nangi nekola research era nkabaweereza. Kale teka wansi comment yo sharinga subscribinga family yeyongera okugejja mwebale kulaba.